Na dengenzo kubangula emasake yo. Nelutu sanga yo. Nolu laba. Nolu ulida. Nalu ulida da. Na yenze na dengenzo kubangula watu. Bategela batia anto mtu atuluku nizidu watu wa msindika wa. Kakati, njatu soke tugeye mkulu sechikubo ngatu ulida. Sechikubo biyatandika. Ya soko mufusaini ingila kuluwa biwandiko. Biyaba kujayo. Bakamiso na baparlamenti. Ya soko kusaininga. We mubende. Na yu wali yao. Uyugula basempa. Ya saininga. Sempa ya saininga. Na we mubende bonda. Basa ininga. Epika mebele tebidi moku malawe dembiri obuntu. Kuleve ya waguru. EHT bweyo. Ante mdembiri obuntu. Wali yo umuntu chaita expression of opinion. Umuntu okuwaye ndowoza ye. Dembe. Ate tolina kufura musango omuntu okuvayo na oli awagira na wagira bana badembo kola ki oku wali agenda okola ki tuna tulavira yo kiringa olaba bana mateka twasoma mateka ki yegamu ne lwacho sanga oli gwalumiriza nti yazo musango alina lawyer noli agamba nti oli yakola yatyobole dembe lyange na lawyer Namusalirawo na yeroya so kugenda okola kwanga aliyo mulamuzi wali agenda okola ki okupita baganya chevola banti obutakanya nando z'omuntu omulate kitimfula ki to kama sitegede kwanga obutakanya Olite chumufula mlawe o. Okay. Chevola ba, asingo mungi venyi gide mubiko rubyo tu alilamateka mikono jawe. Yes. No sango oli ba mkuvye, oli ba mkozechi, oli ba mvumye. Uchilaba, vayole omuntu karafi obole dembiri ili okola chi okuendo oza. Kuendo oza. Nsolo okuendo oza ya kumbaka wamo vende. Nga si kozechi, kamso narukola jie obole unje chigambe cho. Dignity. Ekitiibwa ekitiibwa kye osooka okuyisaawo gundi ndowoozaayo mu buvunaanyizibwa ate ng'onaoli omulekedde ki ekitiibwa kwanga eddembe lyange erikoma n'eri omulala bikola ki wetandikira mukati atikakani ŋŋenze kati awo mpadde transition ennungi ŋŋenze w'omukulu sekikubo Theodore kituuseewo ekiri kitabo ky'abamemba ba paalamenti bwagamba okujyamu abantu bagamba birayika bikonye tujja kuvaawo awuli kusayininga bapabaka babakabo bavunaanibwe neyanziza sibo ate n'olw'omulamwa neebaza bapanalist nebula okusinga babadde batambulira mu ddembe ly'obuntu naye njagala okukutegeeza nebonna abatulaba nti ekiteeso kino eky'okuggyamu obwesige eri bakomisona baffe abana ono bu Solomon Sirwanyi ono bu Matthias Mpuuga ono bu Esther Foechan ne ono bu Prisia Kampulira twakitandika naye twayita mu tteeka oba mu rule ey'11 twagyegendereza bulungi kubanga wali uruzo kuzisa 19 ebako wekulagira okutambula ekuwaye na 14 na efe jukira nti twatandika okukunganya emikono nga paalamenti eri mulumula ate paalamenti ne bagiyita nejja mu nnaku nga 2 nejja okusooka kwogera kwa pulezidenti neddayo nejja mu kusoma budget ne baddayo tubadde wawo okujjuza obukiiko ne tubeera ne tujja nti aa si lwakuna mu gikulu okutaano bwe bityo kati paalamenti tebaddeewo era n'obukiiko obuliwo okusinga bwebwo obwa oversight aka public accounts committee ate n'akakusase kati abo kati bazzi kati okujjuza bu committees ba sentebi
niba member ate parliament ne sibulwa ede mu Uganda lokutusa ngena kuzomwezi abiri musatu ogwo musanvu kugango mwezi ogujja netu atambulira mu rule ya 110 110 tekuziza ekiteso kyote tekigwawo nga kiri tuina enaku ezesalira butunaba tumaze okunganya emikono gyaffe olunga tulio katufumia notice oba okutegeeza speaker mu butongole nga tuyite wa clerk katyawo enaku 14 wizibalira nti speaker tayinja kubeera na ngiri ndala yonna wabula okuyita parliament munaku 14 okay ngemikono bajekenenyeza nene ekyo kubiri kyekiri kyogidde nti no jiganye jikonye nedda twatandikira ku mukono gumu kati nga tekisubira nti no tujja kuweza n'emikono abiri kubanga abantu bonna bali bamanyi nti ati ginayitawa bakomisiona bantu bagumu ate ne tufuna ne bannaffe abavunaani bumanyi nabo bagezi ni bakyambaza speaker kyomanyi nti kino ekiteeso si kyabakomisiona kiteeso kikwata ku gwe omukama waffe ne tumunyonyola nti anti ffe tuline bacommissioners bwe twagala tubayitire kubanga mu ssente zino speaker togabanako twalengera akawumbi kamu mu miliyoni 7 omu n'agabanako miliyoni 5 mwami Mpuuga ate mwami Solomon natwalako 4 mukyala afuye kyanne naye natwalako miliyoni 14 ono buprusa kampuni naye natwalako 14 kati buzigateke kawumbi kamu mu miliyoni 7 kati feze tugoberedde zitubagira mu bwesige baze wa mbuchamu mabajja mu bwesige bave mu kuwa member of parliament bave kuki nedda bajiwe kuwa commissioner okay bajja kusigalanga babaka butuna batugusize ekiteso kyaffe basigalanga babaka nirwa kuwa kwa commissioner buno butugama nti amuve kubanga kwa commissioner oberanga otula kukachiko akafuzi oba akakulembera parliament feje tubagamba nti bwe mwabadde mutudde kakiikaako mwakozesezza obubi obuyinza n'obwesige bwe tubawa n'amateeka bwe galagira mwagamenye kati ssebo mu mbeera eno eya paalamenti obuzibu bwayo nga bwe nkugambye ababaka ne batuuka mu asatu ababaka ne bawera 5 7 10 10 10 10 2 chikumi ya satu, chikumi nkaga musanfu. Nga weta agisa chikumi nsanfu musanfu. E kumi teliza kusu zao chiteso. Ok. E choku bili. Bano, bana haba kuwa demi kono jawi. Ono haba nyonyolo utia. Ntibiaga anji. Ntibiaga anjo. Watandika biaji. Chufula, tuama nyantine nsonga zetu ogera koza simba. Zikuata kubakulu bano. Ngagera tukimanyi nti teri muntu yenna yandibadagaana kubanga n'oyo avunaanibwa nga nkiza ku ddembe ly'obuntu kino motion tetegeeza nti n'oredde omusago gubasinze omuntu yenna ajja kutwalibwa nti ali innocent oba talina musango okutuusa nga awozesebbwa n'azuulibwa nti mukyamu oba ye kenyini n'agamba nti omusango gunsinze wenatira omulimu gw'omukulu sa kikubo olwokuba biruddewo tugenza okutuuka we twogera kati nga waliwo ababaka abasayininga ku kiwandiiko ekyo nga bagala okugyamu ababaka bali obwesige abali mu kkomera nga bakwatiddwa lwa bya ssente naye bo kati awo ne ŋŋamba nti ono baavunaana nabo bano baagala okujjako ate nabo batandise okukwatibwa okuvunaanibwa n'okukwatibwa bakwatiddwa waliwo omubaka ali mu kkomera nga yagenda amaze okusayiningira ekyo kiraba otya anti ebibiri tebigattikana mala ekimu oleete ekirala omubaka gw'oyogerako mumanyi naye wakati wange naawe
nekudachi ikedo kwati batichitegeza tino dero mulaba uno gumusinze nedda ne mukisera kino mwami kaleri bwabayi gide nawe achali achatwali boti process yeno kajitemu tukwatidwa fimbungeri nyingi nyuza bulijjo banabya bufuzi tukwatidwa mungeri nyingi ezimunga mu butufu koti negama ntino musango gukusinze obe mirundi emirala koti negama ntia awo numwa kuti wabwerere kati nze ndoza ntino mubaka yayimirirawo ya nze ndoza ntino kye kisinga obulungi wadde mutebereza ne kusonga eri ababaka gye balese tagambye nti bali banange mbasalidde omusango nsaba tubere batangavu ku kino tagambye nti nno bali bakamisona tubasalidde omusango basinze yagambye nti nno ntaddeko omukono ku kiteeso ekireeta paramenti eteese ku nsonga zino speaker weyabadde asiibula paramenti muluwummula mugandaalo okutuusa nga 23 yaga nti tewali byakuteesaako tewali business. Tewali business. Naye kati ono omubaka gw'oyogerako yagamba nti bwaba nga ababaka bazze balina ensonga gye bavunaana bali bannaffe bakamishona nze ntaddeko omukono ekiteeso kino kijje mu paalamenti bano abavunaana abeemulugunya banjule ensonga zaabwe ne bali abavunaanibwa bafune omukisa ogwewozaako n'ogwennyonnyolako mu nsi kyovudula twewuunya nnyo tyanti ebyo byebogerako tebabimanyi tebasoma ebyo byebogerako esente twaziyisa exactly that mubamba nga mumanyidde ddala nti nno ensonga gye tuleese eya motion tebulina kutya kwonna mmwe mwandibadde musooka n'okutuwa emikono kiti katukakiteeso kakijje katemulaba nti nno mwatuwayiriza ate temulaba ne buno obujulizi tulina obulaga nti tuli batufu akta bo bennyininnyini n'olwekyo ekyomubaka oli nsaba tusiimeyo omutima gwakikoleddemu takikoze mu mutima mubi akikoze agamba nti buli omuntu yenna bw'aba ayina ekimwogerwako naddala nga bakamishona ba paalamenti bwe tuba nga babaka ba paalamenti tubeemulugunyako nga tetusobola kubaleeta mu ddiiro nze ndowooza nti naate ekyo kiba kyakulinyira ddembe lyaffe eryababaka ba paalamenti okukulemberwa obulungi okukulemberwa abakulembeze abatuufu ate kino nga bw'okiraba kyakwegaggawaza kyakweyagaliza nga puliida kalere bwagambye nti buli atwala ensimbi z'omuwi w'omusolo ate aba asse essente ezo kye zandikoze abali eri abalindiridde obuweereza tebujja batuukako abalindiridde ensimbi zitwekubyampi ez'emirimu egitali gimu mu ggwanga ebyobulamu ebyenjigiriza ebyentambula n'ebirala byonna tebiyinza kukolebwa katulaba nti ntwayisiza bajeti bajeti bw'ogiteeka mu kisero ekirimu ebituli kitegeeza olwogenda okugituusa eri eri abantu nga nkalu nga tonaba kwogera sooka otaase taasa kino ky'otaddemu olabe ng'abantu b'oteekateekera ojja batuusako kyobatekedde mukulu badde nyina kyenjagala okubuuza ne sijakikuuza kati naki njagamba nti oba mu paalamenti omwo muli mubeeramu obuntu bwammwe nti gundi tayagala gundi gundi akola bwati sikitegeera ng'omuntu wabulijjo mbuuzaho omuntu wabulijjo nti kati sekikuba avuddeyo ono amulumbye alinga ebya bayibuli bw'ogisoma nnyo oliwegendi niwendamuŋŋoona ogimanyi bulungi mukama waffe yesu lweyawandiika mu ttaka ng'awandiika mu ttaka kyeyawandiika tebakitegeera yagenda okubulula amaaso ng'abadde bavunaana omuntu bavuddewo bonna bagenze nti atakikolangako yabamugamba yabakasukijinja towuliramu kantu akagamba nti gwe sekikuba ow'ekitiibwa oba tukikolako tukikolangako gw'oba okasuka ejjinja kakati ebibi ebibiri tebikola kirungi ekimu ate ebibingi nabungi si bibiri nedda kyetegeeza ti oba bali bakyamu nange omukyamu n'olwekyo ffenna tuli bakyamu nedda bw'abaawo yenna omuntu avunaanibwa
Zendo za bubele bufuna njizi wa wambaka yena. Ukuvayo ayogere ku nsonga zino. Okay. Bwekitaba ekyo eggwango lirekedde ani? Bwekitaba ekyo obuvunaanyizibwa ffenna tubuveeko. Naye ate tekitegeeza nti no bwenzija ngambye nti nze ndi malayika. Sagala ngambye nti ndi malayika. Baba balungi. Nedda sagala ngambye nti ndi malayika. Naye ngamba nti nno mu ntambula yange. Nangi bwaba wu aline nsonga enkwatako. Era ky'ovudde olaba mu kutebereza n'okugeza kugamba nti bonna bonna ndabo bwe bali kwe kulaba nga bavaayo ne bagunjawo olukalala. Sekikubo nti mugamba bali nti nono. Sekikubo namba 18 kubeetaagibwa ku CID. Anti kikubo obadde mu social media ndoza gy'ova. Kati zede gamba nti nesimbye bwantu ogwo. Ku nsonga ezikwata ku muntu wa bulijjo, ku nsonga ezikwata ku bwesige, bwe twetikka nga tufuusa abakulembeze, kitegeeza nti noyina kuyimirira kutengerera. Bwe kiba nga si ekyo, singa ne bano ne mu makooti tebaliyo. Kubanga ne omulamuzi yandivuddewo omulamuzi yandisalidde omulala omusango. Tewali wadde muntu yenna mu makomera. Kati kyonga tugamba nti lwaki polisi tevunaana bano abenyigira mu bikolwa ebitwobolende emberi y'obuntu. Kati nga IGP otula onoga nti atakikolangako. Nedda obuvunaanyizibwa bakuteese mu ofiisi eyo kusavinga gundi semateeka kugikuuma. Kubereho ate omuntu aba kutesemo obwesige tojja kikola accountability ojja kuva kubanga njala mbana mu sasi mu katona ku chovola ba nom police ati police mukwata wandi gabe ntino yo mu police yeta akwatibwa kubanga ya kwata ba ndi mu police ba mukwata akwatibwa navunanibwa no mulamuzi nebwa kola ensobi akwatibwa navunanibwa omuntu omuyeka president achali muntebe semateka gwagama ntino yotakole ki tavunanibwa ne fife nabalala abaliwo tuvunanibwa potentially tuvunanibwa atawo naonze ndowoza nawo wali wetagawo exception watya bobera ngoli mukyala wa president no mukowa no yagala divorce Tayiza muvuna. Kati nyina kyemba denda ekitu kya bulijjo kyemba tulina ng'omuntu wa bulijjo siri munnamateeka. Siri wabya bufuzinga bano. Lida nalukola teyaba ng'omufilosofi. Kubanga kati kali kati fenu katuveeyo. Naye ati kati mukyala. Bwaba kituuse kule. Bwabanga naye asazeewo okuwabira bbaawe. Ng'ate ono agaanye okuva mu buyinza agenda kumalamu myaka 7 ng'ate omukooyo okoloozi. Kuba mbadde ng'amba omutwe gwe. Kati nga nalukola omukwano gwange. Mutemina mikwano mu bulamu bwa mubwekivuzi kagende wa simpa. Simpa. Ate kikola nga basifuleginya. Ebintu bye mukoze mu paalamenti oba bingi oba bitono. Mwetebikubisaako n'ogamba nti wano siina kye nnoonya gwe nnoonya nange bannoonya wano. Anti kye bayita indifference. Gw'omutima ogwo gwanagamba gwesuulirayo. Ogwanagamba. Nga tewali muntu yenna yenna ajja kufaayo ng'agenze neyo endowooza kati n'ogamba nti singa ffenna tulowooza bwe tutyo kati ani agenda tulina mikwano gyo ani agenda ate kijja okwewuunyisa mwana wattu abantu abasinga boona mikwano gyaffe naye gwe tusobola okwewuunya paalamenti ya Uganda wawetuuse naddala mu maaso g'abantu oyimanyi nti tugenda tutuuka ku levu omuntu okutiya ddaladala okweyanjula ti ndina mubaka wa paalamenti ng'ogenze ku levu kubanga waliwo ebintu ali bye tusobola okutandikako naye nga tosobola kubikolako kale kanveeyo ŋŋambe nti nalemererwa kanveeyo ŋŋambe nalemererwa kubanga ssebo ng'oli waggulu eyo omuntu ayinza okukwata n'akusikokke oba akutta empale kati gundi otuyisiza bubi n'olemerayo naye n'amaliriza nga n'empala agisise waakirese kati oba togudde naye n'akukosa nti ayinza okuswaza akulage nti ky'oli mukola si kye tukola ki si kye tukola n'okulaga obulaza abantu si kyangu mwana wattu
Yensunga lwachi kwa nujuzi tubade na ababaka. Ngomu baka ugama, nine nyike, nine naku, nchikenda maso sichakala. Kwa njini na umubuza nti wasaininga. Namubuza. Siwa chiri? Na ugama sinakola chiri? Sinaku saini. Na yenge ibigambo byayogedde biragandi ekigenda maso tachiagala. Kati n'okwevaamu obwevi. Abantu abatulaba kuno ku TV sebo. Balina kukiyita kyakuzannya. Okugamba nti nze nataddeko omukono gwange. Nze ngamba. Nti ensonga eno ekoleshi. Eyogerweko. Olwaleero pulezidenti omulabi. Afulumiza ekiwandiiko ekirala. Era n'akiteeka ku Twitter ye ku X. Nagama tuteekwa buteekwa. Mpulira nange enguzi wetu usenkozeeshi. Enkese. Nagena maso nagama nti. Ni IGGI estimating nti tirioni kumi. Tirioni kumi. That's 17% of our budget. Tirioni kumi. Ochihulira. Zibiwa. Nagama na yabantu abalumba Kampala abantu mitwali ebiri. Bata wanira bwerere. Nagamba kyovola banze. Najja n'enteekateeka yaki eya resistance councils. Kubanga abantu abavunaanirwa ku ssente butereevu bakozi ba gavumenti. Era n'amenya. Asooka waggulu permanent secretary. N'osanga bakaawo buli district. Batawuni clerk municipalities ne town councils. Nakirira paka wansi nekuba MDs abakulira ebitongole bya government parastatals. Nagamba bwe twalaba bwe tutyo. Netugamba nedda wateekwa okubeerawo n'abantu. Abalondebwa abantu. Mwananchi abeere protected. Ne tebakoze muki? Mulimu gwabwe. Tebakoze mulimu. Ensonga eyo eteekwa. Kubanga ekigambo kyakozeseza nti ensonga eyo eteekwa okuteesebwako nyireno gerwiki. Eddagala ogenda kugiteesezaako wa. Kubanga bwe kibanga bakaawo ba permanent secretaries be bakulira ssente ate ssemateeka yakugambye era njagala nsome wano mu kawaayiro 16:4 kwogera ku accountability. Nakugamba mu kasooka the permanent secretary or the accounting officer in charge of a ministry or a department shall be accountable to parliament for the funds in the ministry or department. Omwandiso w'enkalakkalira oli mu ministry yonna ate ffe tumuvunaanyizibwako ffe parliament. Ffe bamemba ba parliament. Ffe tumuvunaanyizibwa. Era nakugamba mu kawaayiro namba 3 wanakati nakugamba parliament shall monitor all expenditure of public funds. Muwulide nawe nkulidde. Njagala kutegeera mangu kigambo ekyo. Ekitegeeza ebitambudde obubi tunenyemmwe. Naffe tunenyezebwa. Sika wano waliwo akola. Naye alipootinga ewaffe era ne tumukuba mu ttooki. Kakati bwe tulemwa ffe okwekuba mu ttooki tunaavunaana tutya oli. Nga tugendedde ku kino Seruga ky'agamba nti atakikolangako. Amukuba ejjinja. Amukuba ejjinja. Kakati ffe bali tunaaba kuba mu tutya ettooki. Kubanga Parliament si department ya government. Parliament si kitongole kya government. Parliament siga. Parliament is an arm of government. Eyeetongole lirina n'omuntu alikola ki? Alikulembera waggulu. Kyovula baffe tugamba bannaffe. Ate naddala ffe ng'abapya. Mu Parliament amanyi gatuweddemu nnyo nga tutunuulira. Kyoba kitu. Mukulu sekikubo ono lead petition waffe ffe tumwebaza. Kubanga ayimirirawo. N'asigala nga kyakulabirako. Naye tulina abantu abatumazeemu ennyaamaanyi mu Parliament eno. Nga bantu babaddewo ng'ensi ebeesiimisa. Nga ku ssaawa eno omuntu ayimirawo n'akugamba nti nze Lubega naavunaana ntya Nalukoola. Nga y'ensonga gy'owa lwaki togenda kuvunaana Nalukoola? Nalukoola ndudde naye. Ndudde naye nga y'ensonga gy'ogenda okuwa. Nze gimpadde. Anti nfu. Naffe tuvayo ne tugamba nti ensonga gy'owa mu kaseera kano n'okusinziira ku nsonga z'obadde owa tesobola kukola. Ffe tugamba bwe tuti. Nti ffe president tuli ready okumuyambako era gye tuli emabega. Alemererwe ye. Okay. Yalemererwe, yalemwa okukola ky'ateekwa okukola, naye ffe eweetaagisa, eweetaagisa, tujja kuvaayo naffe tukole omuki.
Tulivola wafe tulemede kera. Feduchi agamba tiensonga ya feye mikono. Ejibula kojino. Tetuina ansonga batu inza kudira chitesu. Ejibula ke mikono jitashawira na kumi. Na weta ge mikono. Chukumi nsambu msambu. Obele katinga ate ochileka chifetongi. Nakano chusoko kademu. Walavye olukunga anuluwabadeo edamu constituency mu. Omabademu omukulu wa parliament yenyini. Never member of parliament. Olwabademu ne sente zabadde nnyi kiretetebwa kiretetebwa bwekiti. N'abawo obubaka ombaka abo abatumidde nnyo era abaagala nnyo. Naddamu n'abagamba nti oyo abadde bw'aba abyogerwa ne mukulu w'ekitiibwa omulala MP ebyogerwa nti ayina we yakwata mu nsawo. Waakiri yakwata mu nsawo. Namwe n'abakwatiramu abantu ab'ekitundu kino. Ekiwa kiwulidde. President omulabye nti akyayina amaanyi mu parliament eyo. Kiri kyabaddewo ddi? Weekend eno. Kiri kyabaddewo ddi? Weekend eno. Kyabaddewo ku lwamukaaga. Lwamukaaga. Ebbaluwa ya president yafulumye ddi? Lwaleero. Lwaleero. Eyanukula ki? Teyanukula kiri abantu kye bagamba. Anti eyanukula ki? Nti beeraga beerazi bajja kukuba. Kubanga ye akugambye nti nedda. Nze nkyali ku nsonga eno ey'okulwanyisa ki. Kakati kiri eriffe. Oga nti president alaika naye ayogera mu bwogezi asaaliisa oba ddala ensonga agiriko. Ate kizibu. Omuntu yenna okugamba nti president akyasaaga busaazi ku nsonga eno. Ng'oleda amaze okulaga nti ayina ababaka bameka? Bataano. Mu kkomera. Ate nga bonna bakibiina kye. BNRM. Nga bonna BNRM. Okyayinza okusigala ng'ogamba nti asaagamu busaazi nga munna ali mu kolokooni ya Nalukoola. Kanfune Nalukoola ng'ambemu ekigambo. Kubye wakawulira. Seriousness. Omakigambo kyanne mukuyusa mu Luganda kya seriousness. Erabika evuddeyo naye enagobera amateeka nga bwe alina okuba omuntu afuna obwenkanya. Kuba wadde tumwogerako bwetyo alina okufuna obwenkanya. Okusooka kwa byonna waliwo munnabyabufuzi munywanyi wange alina we yali. N'ayogera ku musajja ali kolokooni kati. Naye ebimu ku byamuleetera obuzibu nga balowooza oboolyawo yaseketerera gavumenti. Omanyi omusango okuseketerera gavumenti gwali gwa kitiibwa. Bano bammemba ba paalamenti ne bagukijja ku abo abaalinga baguvunaanwa. Ne babateekako gwa terrorism. Buyeekera butujju. Tokimanyi nti omuntu bwe bamuvunaananga obuyeekera n'adduka ngamba mu Uganda n'agenda mu nsi endala oba Sweden. Tebasobola mmuggyayo mmukomyawo paga oyo ayagala buyinza mukwata waki. Naye obutujju ensi ezaakula tezibwagala. Munnabyabufuzi omu bwe yali ayogera yagamba nti basiraamu mmwe. Mwe muli batiitiizi naye waliyo gundi sijja mwogera. Ye teyatiitiira ye yakwatamu akole ki alwanyise gavumenti. Kati bwe nalabye omukulembeze wa paalamenti kuba yali munnabyabufuzi yalinga awo obujulizi kwoli. Naye oli gwe bavunaana ye yagamba nze ndi mubuulizi wa njiri. Sikola ebyo bye bampaayiriza. Kakati oli gwe baatutte kolokooni bwe bamusomera emisango yajeegaana. Omukulembeze we ye bwe yatuuse mu constituency n'agamba nti oli bw'aba akutteyo n'abawaako kyabwe eriki tufunye omujulizi olwo. Oba ontegedde? Ekirala tufunye okwewaana mu bikolwa ebyo. Kambabuulireyo ekigambo. Omanyi honorable Ssekikubo ffe abasiraamu tukkiririza mu Yesu. Nabi Isa alayhi salaamu akuba ffe tumuyita nabbi. Era singa ye yasembayo nga gwe mulembe kwe twatuukira. Singa naffe gwe tusuusuuta yekka naye lwakuba ffe tugamba nti nabbi Muhammad yajja ng'oli yamusooka. Nabi Isa alayhi salaamu olumu yazuukiza omusajja eyali yaffa emyaka 400. Omusajja bwe yavaayo ng'azuukidde n'agamba nti ye ng'alaba ng'eyaakaziikibwa. Naye ne bamubuulira nti emyaka 400. N'agamba naye emyaka egyo 400 ndi ku kibuuzo eki kimu. Bwe nali nkyali mulamu nali mpita ewange ne mbuuza mukyala wange oba waaliwo akayidde n'aŋŋamba sinnagiisa. Naye nayina olusekese lw'enku lwe nali ntwala olwa mukama wange.
nesikamu olukulumu nendu menya mukyala wange n'abandagazaawo ne tulya okuva lwe naziikibwa ndi mukunnyonnyola ani yanzikiriza okujja olukwa olumu mu lutekese nga nnyonyo okuva lwe yaziikibwa nnyonyo ngezaako okulaga buzibu ki obuli mu bulyake buzibu ki obuli mu bubbi ekibuuzo bannaffe abalina obuyinza ensonga banaazikwata bulungi ekizibu kye tuba nakyo mu misango beebo abajja mu kkooti abalina obuvunaanyizibwa okuleeta obujulizi buli kaseera ne babanga nga babuulira kkooti nti tukyanoonyereza ekizibu ekirala kiri kukulinnyirira eddembe ly'obuntu nakugambye dda omuntu atulugunyizibwa yenna eyo esobola okuba ensonga esuulisa omusango mu kasero bw'oba onkutte lwaki olowooza nti olina kutulugunya nze mba nkuwa obujulizi ate nga gwankutte gwe munoonyereza wavudde ku kyo nkwate bw'oba tolina busobozi bunoonyereza kufuna bujulizi akamba gwe baayoola mu njoola eyo efaanana bw'etyo byebimu ku byonoona emisango abantu balina kukwatibwa bulungi abo ababa bavunaanwa tunoonye obujulizi tubuteekewo ku mmeeza w'omulamuzi tuleme okukola ebyakazannyirizi kubaffe abamu tumanyi nti jeno Museveni asobola okuzannyamu kuba akalulu kakoze eki kayengedde kankubulire bwana kalooli okubeera mu buyinza nga tovaamu si kyangu buli kaseera oteekwa okunoonyaawo akakodi akapya akakuwa vaibu tolina magezi gompa ku ekyo nti okubeera mu buyinza nti obuvaamu olwobaddemu ntobuvaamu gwabimanyirawa nti mbalaba mbasomako abaagala obuyinza basita ntebe oteeka waakiri n'otondawo disitulikiti empya n'otondawo obukiiko obupya n'okolawo akantu ne wabaawo abaga kuluno azze nankuba mpya akyaliko so ekyo tukisuubira era bimu tubiraba nga bata abo abagwedde okukwata nga gwabakka mu vvi kale nikyova olaba nga tukyewuunya oba ddala tuli ku bya ddala okutuusa nga tulabye gwe bannyikizaayo ekkolokooni nsaasira wali we mbadde nkwakanyiza mbadde nkulaba oli mu Democratic Party olaga nti omanyi omuntu analwa buyinza byakola gwe tulina byokola gy'oli mbadde nkulanze tulina ludda lusobola kukuuma buyinza olabe kulina comfortable mu kubeera mu opposition n'osigala eyo ekinnemesa okwoleseza obukugu bwange lwakubanga ekimotoka kyagwa mu kkubo twafuna omuziziko era n'abo abakulembeze abalungi b'olaba abeeri omuguju wabulwawo we basembera yakwata yalemerawo kankubulire kino ekigambo waliwo omusajja omugagga bamuyita mulwana ani amunyooma bye yakola naye bukyagenda okulunda embogo muwala we yakwata mu kintu labayo bwe yakifuula amata ga mukulu mulwana yagasapulayinga nga ku makya ne gafa olwaleero gawangaala ayina n'ag'emyezi esatu batureze zaakyuka ebikopo byakola byakyuka lwaki wajjawo omukulembeze omupya atambuza kampani ze fe omukisa ogwo jeno Museveni gwatummye kyova olaba obuusabuusa obusobozi bwaffe naye mwami Sserugga ddala gwolowooza obulyake n'obubbi buligwa mu Uganda Julius omutembeeyi w'ekitende yampereza meseji eyo ono Ali Waswa w'embalala namusizamu ku lusa kikubo nti mutumidde nnyo Sserugga nkubuulire ekintu kyemulemye kuba bwe kibanga kati agenda kunoonya mikono mu byalo bo abali mu kino nkulayira obu kekankikomyawo webale alaga nti ekikulemye kubanga ogenda kukinoonya mu kyalo abaliyo bo tobalaba good evening Sserugga gwani ampereza Peter Wandera from Majanji Busia I'm Kevin Peter Wandera from Majanji Busia. Kindly tell the Honorable Sserugga to call these MPs for Busia. Honorable Auma Helen, woman MP. Honorable Minister John Mulimba. Honorable Macho Godfrey. And Honorable Godfrey Were Odero of Samia Bugwe South. Kindly let them not to use as a ladder butuka. Wakitegedde mukuka yanja webale kumpereza message mukuka yanja emitiana webale kumpereza message nze hajiru walire ebuyikwe
Change mkulu sa chikubo walio bitu ulilanti yali parliamenti chasewa tiyali parliamenti neisa sente ezaweba bakamishona chitufu obanedda echila beba jibuamu obwesige walio chimonelezo echinaba uwebwa kade mwako akonga kade mwangu che nyini nyini chovdola ba tunonye mikono kubanga ngira abantu abanonya okwekweka tati sente mulabanga mwazisa yine tuzisize bintu bingi tuzisize sente mbitongole bingi ne parliament yinyine atika tinalabye ne budget yayo egamatine yongirwemu ku 2009 sente zisibwa ne dala twazisa nga tugambye ti gwe commissioner ate lopu ofune milioni bitano uluo newe sima newe bano bokoledde be bakusima okay mwe ba commissioner fo icha ne banno tebuna bana kugusa mwakatandika bwe mutinga mwe sima akasimu gamukewa tutemulinze ne musimibwa okay mwe simi de wanunga kutandika mumanyi munagusa mutya tujja kumaliriza ekirala bogama nti baziisa kuba bagama temulaba baziisiza Quex Gracia jibaweleza wechitibwa Moses Chigongo wechitibwa Edward Rugumayo yali parliament wechitibwa Francis Zutajira naye abo bo kitufu Ex Gracia bali bawelezako egwanga lino okay. Ne bawumula okay. Mwani abasi mwebati musalo namu mwesimire wamu Nibali mukuru no kabandwa kabandwa veteran wa NRM munasko agambye Karoli nebaliza abana baffe ogambye abana babwe sechikubo ne Bashiri wa NRM nyo munasko mumwebaliza abana babwe batulazent NRM echali mwensa wadde abakwatibwa ba NRM nabalopa nabakwata nabo be NRM kabandwa abatumide tubutumide nyo ekiti ya nze Kalumba Alif Sulaimani Salongo ekireka honabo sachi kubo onamala ko na mikono yes obulaye mikono emeka mwe namba gala nyo loya nalukola bakuwe echi bakuwe chifechala bakuwe chifo cheka wempe uligiwe kala kwesimba ka wempe nde kwesimba abantu be ka wempe north ba bagamba nalukolo sanye ekintu ekyo Mwanangi, mbade sibi manye. Mungu seru gamwe wale nyo program. Kabinka, nebaliza huna basa chukubo ntitava kumulama nguzi ese kwanga ya fe. Fight corruption. Menya Jamal alikawempe. Huna basa chukubo, tuwe yanziza omutimo mlunji gotulaze Uganda. Tusaba baka, abala nabo, batuwe emikono. Jiwele bibili, batujeko uruogo uro. Ivan Kalema, Ekalungu, Mwudu. Nze byantabudde eyasaini nze ne yali mukomera ane na yali yolwanguzi nze nsikombye lwamagwa na ibintabudde message ngisomye seruga nkola musiza mulinya lya Yesu omwana wa Katonda omunene abakulu abo mbala musiza ne emikono abiveeko akirya kiveeko jiganyi ambalowoza bagisaba lwafutwa Nebya bingi. Eninya nesiraba leri sembe Grace yano Grace emutundwe yaweleza message. Waliwo omulala wano mukulu Seruga we bali kuweleza mbuliza ono basa chikubo waliwo okusaba ennyongereza okusasula ba mpuga aba parliament yaina sente zaabwe ani yazisa nze semuju Fred Bulenga. Ani za sente. Nadala buboso ma messages. Chovola batefe abandi badda bagizigizi tuongera okusunyizibwa okusunyiwa la tufune ensonyi kubanga olaba n'omutuuzo wa bulijjo asobola okukubuuza ekibuuzo ekigumbu ekityo atumbaka wa palamenti yandi badde omukulembeze ati bi naabuliraawo naye nga nze kyendowooza tino mu bino byonna y'ensonga lwaki n'aba bavunaanibwa bennyini tebandi ruddeyo bandi tuwaddo mikono fene twanjula ensonga zaffe nga tubalumiriza mulaba
Okay. Kati nabo nebeddamu nti neddamu tulimbidde twazizi. Lwaki babyogerera ku mbalaza? Lwaki tebabireeta mu parliament munda ne tutuula? Agambye okakasa kiteeswa kyeta n'omutima mulungi ye Kabuye yakizzeemu dde ekyo ne bw'atakidde mukati. Makyeta mutima mulungi. Mm-hmm. Olabasa kikubo sa, truly you think your opinion will win without NRM party member support? No, please, you may be right, but we think the so-called Commissioner Service Award is the country's main problem. This is Sembus Ivan from Kalero. Nti olowoza essente zebewa obukadde bitano okutuuka ku kawumbikamu n'obukadde lusanvu. Kyekirume eggwanga n'ekisinga obunene. Temusobola kulwana kusinga kaawo. Ate lwakuba mwami Sembus ayogedde Luzungu ate program ya Uganda. Ngati andi suvidwa dinalije tino Luganda tuteke. Na ye okumuddamu bantu ba plead. Sebo nakasimu kano. Kano kenku hata kuka. Kakuvunanyi uvunanyibwa kukasimu kano. Okay. Ate no serving ekibonereze kyenkana ekyo mubi omunene. Naye nga lwaki kino nkyogerako. Nti buli lwoleka omanyi ensi ekitiibwa mukawempe North nga nkwagaliza ebirungi. Okumanya ensi eyonoonese. Okumanya ensi eyonoonese. Kati akawumbi kamu. Mwe miliyoni olusanvu batuvuga nti kakati olowooza kye kizibu ky'eggwanga. Kubanga bw'otandikira kuno nga wano Bashir bwe yagambye. Palamenti eno baavaawo ba accounting officers ne bagiyita torture chamber. Nti buli lw'ogendamu bakufulampeni. Yes. Ni bakukalirira. Tocha. Tocha chemba abajja abayitibwanga. Abazi district. Aha, aba district. Bitongole. Ba PS ba kamisona nga bagamba nti kebakuyita mu parliament obogenze ku flampeni. Kakati lwaki tuteeka abalala ku flampeni nga taba fe tuzibira. Bwana Nserunga. Yes. Katuno nye nyambako honorable Sekikubo. Omanyi bwetubanga tuli mu kawungeezi k'obulamu bwaffe tetwejjusa olw'ebyo bye twakola twejjusa lw'ebyo bye tutaakola nga twalina obusobozi obubikola bwe twasirika mu kiseera twalina okwogerera nduli nnali wano ne mbagamba nti Dr. Martin Luther King Jr. yagamba nti tetujja kujjukira maloboozi g'abalabe baffe wabula akasiriikirize k'abanywanyi baffe abaasirika mu biseera we twali tubeetangira. Okay. Ekirala ekitiibwa kya paalamenti kinaabuuka. Waalingawo abasajja nga Jack Sabbit nze namusomangako nga yakulira PAC, Public Accounts Committee, nga bazito. Naye olwaleero nze ne bwe mba accounting officer nga mkulabye mmemba wa paalamenti omubbi onyanguyira bwe nzijja mu kakiiko ne weefuula fulampeni esiika era nkwokya akantu ne kakuluma bwobobola nga nkuzikiza katono nnyo ku nsonga eyo kakati endowooza ezo ezimu z'owulira ezimu zivaayo lw'ebigambo abantu abo bye bawulira ng'abamu ku bantu be balowooza nti ddala babuvunaanyizibwa babaka ba paalamenti babyogera. Nkusomedde ekiwandiiko kya pulezidenti ne nkubuulira ye kalisoliso wa gavumenti yakugamba nti buli mwaka tufiirwa obuse 10 mu buli bw'enguzi obuse twogera ku biliyoni emu erimu emiliyoni 10 naye twogera ku kase kamu nako nga kalimu biliyoni ate mmeka biliyoni 10 kakati tufiirwa biliyoni 10 emirundi 10 buli mwaka gutya muganda wayongera mukano nezo ozoyogerako triliyoni 10 zetufiirwa zegatta nga ziva ku 12-13 exactly kakati twagala kutegeeza ate ng'omulimu omunene ogw'okununula ssente zo n'ozitunulira zonna ssemateeka w'eggwanga mu kawayiro 16-4 ogwo omulimu agwani paalamenti kakati gwe paalamenti bw'onoogaana okwetunuulira ku kawumbi kamu n'obukadde lusanvu kati omuntu akulowoozesa nti ezo ntono kakati onojjawa enkizi onojjawa omuziizi ate okugamba nti tutandike n'okutunuulira tutaasiza tutya obuse 10 okay waliwo naina
gambi Jackson ebamunanika buli MP atasaininze bibawagire nguzi hone bombulira MP wange ya signinga we bamunanika obanedda terumi onamubulira onabasi who is your main target anigo go tunulide Sembus Ivan we kalero era Sembus akomiyeo na preze buzo bisatu anigo londola akati njagala londola bwaka we bibuze bikuru ga bibiri byotu byosomi era na abate samwena njagala nkitegeze abatulaba na abatubuliriza ntino bwoba okola enkola egoberera obwenkanya n'amateeka kyovuola ba akabonero kaba pulida kano omulamuzi aba yesibye kitambala ku maaso talaba tusanyidde kulaba nti kakati oli mutunulidde nasoma nayi ono mutunulidde wa Luganda singa bwe kityo ababadde baleze President Museveni kuninga nti anonya abakona ba mikwano kati futu chaina rutu batu chaina muruso lite chimu nega mugamba ko ninjagala njogere ku bintu bibiri owebusia amazima babaka webusia bonna tujja tugenda kubalangirira fe waliwo abatuyise betugenda okusinka na babaka ebusia era tunabanga tugenda okusimba tujja kulangirira bantu babaka kya batu wadde mikono na batatu wadde mikono ne nga nsembe ku kibuzo kyogambi ononyani yes nze nayogedda tinange ndi muntu nga gwe ngabalala era ntegeeza babaka ba parliament ne bana Uganda bonna nti olunaku olukeera nga ne sikikubo naye avudde ku mulamwa tekitegeeza nti Uganda evi ku mulamwa tekitegeeza nti parliament evi ku mulamwa erina kugenda mu maaso tulaba wano ntino yenze move wa motion yeno nategeezeza bannange bitujitembeta tinebo bucha kumacha sikikubo mungeri emwobe ndala naye nabula amaaso nonola banga ekifukimu ayogeza birimu mwe mugende maaso ne motion okay kubanga kino kye kikulu eri eggwanga nokyo sirina gwe ntunulidde sirina gwe nonya wabula ngamba nti kitandikire mufe wana lukola kikugambye bulungi ensi eyo nonese akawumbika mumwe miliyoni olusanvu kakati ezo nazo olabye nga bwagambye owekiti omwami okuva ekalero Sembus kati ezo nazo gwolabye kyekizibu kyeggwanga my friend gwelwaki atuwagira omubbi w'enkoko enkoko bweti omubbire wo bamutire nawo naye ono asibye ettaayi atutte akawumbi kamu emiliyoni olusanvu nti ye tayogerweko nolwekyo nteesa eri bannayuganda eggwanga tuleme kulijja mu mikono bwe tutyo eggwanga tuleme dita eggwanga seruge gwanga butunali taligenda tuva mikono kitinawe bibera bibya bigenda ate ne sembya yo yagambye ntino sechikubo alozanga taina ba NRM ekitese cha ina ja kitwala already for today ono fembi tuli ba NRM mamwe ndi nono sempa ndi motion yenu ababaka ba parliament babale abali mu opposition batono nyo ku kiteso cha fechindo okusinga kiri NRM led era mwami kabandwa mugambe tumutumide bwabanga tulaba manya tulaba tumutumide nti na amanyi gabwe tegafudde bwerere tunulira message yabwe gye basomye ku lunaku lwabazira gwe buli wa NRM yenali mu parliament bwoba tutunulidde ekiteeso abazirwanako kye basomedde president ku lunaku lwabazira olwabadde gomba dayo kisome okirabe bagamba ti basajja batumu baalwanira bayingira Kampala Buba tudde wali ku gate ne mundu zabwe bati no tulo tubatwalira awa bamu naye ndi esente zina bagezigezi abugere oluzungu olwamanyi buba tudde wali baloza ati zinaayita banalabe ekisawo nedda nga ziyise mu waya zibasoseye lino lwekyo nze ndowooza nti nno omulamwa ekiteeso kino kitandikidde mu NRM abakitembesa abasinga ba NRM naye nga njagala watubeere n'obwenkanya waliwo ensonga ezitukwatako nga bannayuganda eziri tukwatako fenna ng'eddembe ly'obuntu ng'obukenuzi ng'enfuga ennungi n'ebirala ebyo bibakwatako bwe bimala obubakwatako kati oli nalyoka agenda
mu bruye mu FDC olina agenda mu kiragala ya DP ono nagenda mu ready ya NUP gwe wa yero nogenda mu yero ne wabira we ebyo biri common ebyo bakwata ko okay ngo mwereza mu bantu njagala ikiri yakwa gara ikintu tumuyiza kigama nti kubanga ndi wa NRM bandi waki katono nyo bwana Seruga atene ikirala ngabulijo abantu baffe na ddala bannabyabufuzi abali mu opposition ngabulijo babadde bategeeze sinti naye ensonga enkulu ezikwatira ddala ku muntu wa bulijjo bannaffe ab'NRM nga batulekeredde nga bagaanye tufubye ffe be mulaba tubonyebonye n'abasajja bonabo batukubisa numbers tubonyebonye n'abasajja naye batukubisa numbers abantu ne boogera boogeza ebigambo ne bawuddiisa nga tewali ddala nsonga ziriko oba kusayininga oba kukwatira ddala ku nsonga kugikola ki akati kino mukama akireese ddala nga kikwata ku bantu ba wansi ate nga BNRM be bakikulembeddemu mwe be mbadde mugamba bulijjo tinedda anti bano bo bakama baabwe baabagamba tinebwozuukuka mu tulo kato obeera ku saidi yaffe tetulina tabu naawe ne bw'okola kino ffe tetulina tabu naawe kakati ku ssaawa eno abantu bali aba wansi twagala balowooze nti ki nti ddala ku kiteeso kino wandibaddeyo omuntu yenna w'opposition nga tunoonya munoonye wandibaddewo n'omuntu yenna w'opposition ng'awuddisiza n'abantu be okimanyi nti tulinamu abantu babategeezeza abantu baabwe oba baabategeeza nti nasayininga nze gwe mulaba nakola ki nasayininga tebasayininganga naye ng'ate abantu abantu wansi babagamba baakola ki basikola bulungi bagamba twafe twayiwa nakoda omuganda afe okuva mu African Center for Treatment and Rehabilitation of Torture Victims Active ate munnamateeka owulidde bano bye boogedde bikwanaganye nekimugenda okukola ku lwokusatu nga tukuza olunaku olw'okulowooza ku bantu abatutungunyizibwa nze nga wenatandise ne ŋŋa nti bantu buli muntu kyayogera kikwata ku ddembe ly'obuntu kati kye baadde boogerako wano abatulaba baadde boogera ku kintu kye bayita embalirira accountability ate n'ebibuuzo ebibuuziddwa ffe abateeseteese kuno mukolo okujjukira abantu abatulugunyiziddwa mu nsi yonna wano mu Uganda eddibu lye twalabye baliyita embalirira accountability nga tugamba omuntu ono awansi owa bulijjo ayambiddwa atya okuba n'obusobozi obusaba accountability yes tugenza okulaba ebiseera ebisinga obungi ate asaba accountability yafuuka omubi nkiraba ebiseera ebisinga obungi kyevaolaba abantu abamu bagwamu n'amaanyi nagamba nti asijja kugenda ku poliisi kuwaba musango kitegeeza tayambiddwa kutegeera nti okusaba accountability embalirira ddembe lyo nisemateeka akyogeraho so omuntu ebiseera ebisinga obungi kyevaolaba nti omuntu watagenda Uganda Human Rights Commission nefulumya ripoota egamba nti 141 bwe batulugunya omwaka oguwedde nga ogenda mu police annual crime reports 2020, 2021, 2022, 2023 temuli musango wa tocha mulimu child tocha tebayita child tocha niwebuuza child tocha ono ate bamufuna batya bana bantu bana bagenda ku commission okuwaaba commission eri ku level ya chief magistrate court esobola okulagira okunoonyereza misango egyo ebiseera ebisinga obungi esindika n'abantu okugenda okuwaba ku poliisi bagenda ku poliisi poliisi ebiyingiza etya abantu abeekubira enduulu ne bagamba nti bantulugunyiza bannamawulire be batulugunya ku kitebe kya UN Human Rights wali bwe bagenda ku poliisi omusango bagukwata batya nga teziri accountability kasita accountability etyobola webanga teri teteeseeko mu nkola
ukutiyobola n'ebintu ebirakola ki kito kyobola abantu abantu omuntu agamba omuntu aswa no gamanti nti nti ah bali deo katono oyo muntu abata tafunye empowerment yeah eso okudemanding accountability yaloza rokuloza bebantu abasingo unja baloza nti ne dembiri yawe nti omuntu akuyamba kuyambi nakugabirako bugabizi nti human rights are privileges so what are demanding accountability you laba gap sezo so accountability chintu chikulu nyo mu human rights okay. Odembeli obuntu eranze encha I mean kulokusatu byetuli okufuli konti okuwaba mubude it is part of demanding accountability okufollowing up omusango go it is part of demanding accountability. So bino wetula ku babaka parliament oli katubete katubete bajja ko yuza masuti naye omuntu omuntu ademanding accountability obaso wano kutuka kisale bakujane kumulamwa bagati kati wonabo abana akola yoki waba uwo mwaganyo oli akole nayo mulimu gwe wotawaba no ademanding accountability obole message oli okola ki okola mulimu gwe obo okwera bisa yeyi so waba no muleka yene aha ne tukana katikati ne mumulaba police ku report zina atano mwakola kochi ne wotagenda kwa police ah tibagala kuwa misango so byebyo kati omuntu wa bulijjo ne government zera ngamba batula manyi abantu bavunanyizwa atula ba program eno government ndabe teka sente nyingi mukiwaita kwagale gwanga okwagale gwanga kutandika na demanding accountability because obato demanding accountability oyo omuntu atalumirirwa gwangalie olugwa na gambi ndige twala uri adusione ziliyo adusene zobugali adusene kitegezo kuzimba gwanga eliliyawe italumirirwa katoya bakamkulembeze eki mpe nange ndiyeko yes nagenda kati okulokusa tukigenda okukolewa in brief okulokusa tu ngaye nacho gedeko tugenda kugaba obuyambi bwabwerere abantu asinga obungi bamanyi nti mu Uganda tunateeka jibaita national legal aid law abantu asinga obungi basobola kusasula kanso na lukola bamulaba bei nyo ate ne belabira nti ne kanso na lukola ngaba loya basinga obungi nakuzino batya nokuyamba abantu abatulugunyizidwa gamba saga alo famu yange bajigaleo bina denku gamba nti bikiye biletera abantu okutia okudemanding accountability mutuna gamba nti ze bantu lugunyanyize jagala munjanja bujanja bina nakumpu ndabuda saga kubiyongerayo accountability okay so omulamwa gwetuliko nti okulwanisa ebikolo byokutulugunya mu bifo byetuwangaliramu kitandika na muntu sekino omukutegeera nti nange kinkakatako okukola ki okutandika ekintu abamu tebamanyi baba bamusango kyaba so tugenda kugaba obujanjabi bwabwerere okubudabudibwa kwabwerere abamu tubarifaringe mu bitongole by'enjawulo kiraba so waliyo ne lawyer gwesijja kwogera ano linya yali yayingira nnyo mu kuyamba abantu abatulugunyizidwa ne waliyo omusango gwa mukuwako awo natia ate era saa zino yali agamba nange neetaaga counseling manya abantu balaba banamateeka balowooza nti tuli gundi kyuma tetulina gundi ne balooya banja bali eyo ng'agamba guno omusango nakoze ki nenga atia brachi kitegeeza ono government eno okuteeka esira kukola abantu independence of institutions independence of institutions tuwende opa ku police bajikiriza okukola ogwayo wenyendo wa DPP bamukiriza ne muna mateeka bamukiriza okukola ki kweta wino kikugamba nti ate omusango ono guletanga gona mujuvu ate kati ebitongole bira binakola ki so kwe kusomozebwa kwe tutambuliramu era abantu nze sisu n'abantu ekisinga okumalamu amaanyi nga mubadde mulaba nti oyo abiveeko yabiveeko okumalamu amaanyi okulanga omuntu azze okufuna obuyambi ate omuwa obuyambi nalanga okubuuza naye gweofuniramuwa kikyononye ofaaki n'ensi otumalirize mulayini emu y'ekigambo nga tumaliriza program kwetuwulidde ne bino ebya torture victims sebunze njagala kulowooza nti
fingaba bakaba parliament buli lwetu takora mulimu abantu gobatusubiramu tufananira dalala nga boleta kape waka ngojirese kulya mmese ato ru sinema lirizanga eze ku nkoko e waka nga nemmese tezivude muziina aina bwinyinyi kape yebe kutocha linze nange njagala kuluza tinaffe tutocha linga abantu baffe bulirwe tulemererwa okukola bye tuyina okukola nga n'omuntu ali wansala biradala nti mubaka wange yandivuddeyo n'asayininga ku nsonga eno n'asigala nga yeebuuza ng'anyeenya omutwe aguze n'aguze eri naye lwaki omubaka owange omukono gwe teguliiko ku nsonga eno siga tutocyalinza abantuekitibwasiolwasekikubo neeyanziza nnyo ssebo obuntu bubiri kwe bayogeddeko paalamenti tulina mukama waffe speaker era speaker bw'aba ayogedde paalamenti eba eyogedde kati tukaluubirizibwa naffe abantu abaddeyo erwengu bagamba nti mwena speaker akoze eki yaboogeredde tuli tochad era nja kusula bubi simanyi lwaki ensonga eyo zeemu n'ogireeta wano naye nga si ffenna lyali ffenna tuli mu bunyiikavu obuyitirivu ekyokubiri nsaba ababaka bannaffe tujja gye muli tugendagendayo tugenda basinkana ekiteeso kino kifuna olunaku lwakyo kiteesebweko mbasaba temutta kiteeso kino temukitta mbeegayiridde temutta kiteeso n'abamanyi nti nno bano balina ebyabwe bye beenoonyeza balindirire ekiteeso nga kize mu paalamenti baleete ensonga zo nasembayo n'akalala kamu ku human rights nze nandikubidde omulanga neeyanziza kanso kalere nandisabye gavumenti embeera eno gyeyisaamu abantu ereme kumala kukwata ate eryoka enoonyereze tewabaddewo mbeera yonna ekwasisa bunero bwa kamba mu ngeri embi bwetu nga tinna okwetwala ku poliisi eyeetwalayo kwegamba oleme kuba mu kkuba ly'okunoonya obwenkanya n'okutwalika abantu bano abazibe emisango ku nninga ate n'oyonooneramu n'ekirungi ky'oba okoze olwo lwakamba y'omu ku babaka abateefu ku paalamenti omulinnya nako ekigere n'otambula tali violent si yoyo gwosibwa olujegere lw'omu magulu ne ku mikono n'omutwala ng'omuzigo tusaba n'ekifaananyi kye banaaleeta kyonna kibeere ekikwasisa amateeka mu buntu bulamu n'olwekyo nze ku lwange eddembe ly'obuntu linda si hono bakamba yekka ne bw'otunula n'olaba mu byalo mwamiseruka bw'olaba mu bitundu bye tukiikirira abantu bameka abasibwa mu mbeera ey'ekyonoonero bwetyo bangi nsembayo nga ŋŋamba nti nno eggwanga tubeere n'essuubi mu ggwanga bwe tunaata eggwanga liggwawo balina kye banoonya balina ekigendererwa kyabwe nedda guno gwe mutima gwa NRM gwe yatandika nagwo tekitegeeza nti tulwanyeo tugamba nti jangu otubuulire n'akasembero ddala mwako watunuddeko mu ddirisa n'olengera abatu baffe embeera gye bayitamu gw'oyogere miliyoni bitaano oyogerere akawumbi kamu mu miliyoni olusanvu ng'obusentesente obuvudde mu mpale ne bugwa tuddemu ensonyi tuddemu obuntu bulamu lwetujja okuzimba eggwanga eri awamu nerissa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu kansol yimbazi nalukoola obuntu busatu mu bufunze obw'ekitalo ekisooka oyo yenna anaagogola oluzzi asooka ddusiikuula waliwo abantu omuntu omu yabadde annumbagana awamu olw'okubanga waliwo omusango ogumu gwendimu naye nalukoola afaaki munne n'amuddamu n'amugamba omusajja oyo lwali mwagadde nnyo okubanga atwalaganya oyo gw'oyagala ennyo mu kkooti kuba bwe bataba abantu ng'abo enzigi ziba nzigule ffe tubalumbagane tubeekolereko ng'obuyinza bwe bulagira naye buli lwe mugenda mu kkooti mu mitendera egyo kyekyo ekiyamba obuntu bulamu okulabika nabwe kiti ekkubo erikwatibwa Honorable Ssekikubo ne banno lyeryo ekkubo ettuufu
edikuwa omukisa gwakyayiddwa gy'oyogera erya abantu oba kyaliwo oyogere nabo nti bannange nze ndi mutuufu bano bampayiriza naye bw'oggalawo kiba kitegeeza otuwadde omukisa tunoonye omukwekisosa omulala wetukunyigira akookubiri mukama wange keekano nti eddembe ly'obuntu si kintu ekiweebwa nga bw'owa ekirabo nti okweyagalira akagamba nti no nti you know, it's not a privilege which can be denied or granted to somebody by that state but rather it is inherent si kirabo mbunno gavumenti ekiwa gweyagadde naye kyabwaffe kyabwebange tuzaalibwa nakyo Katonda yatuwa eddembe lyaffe toyina beetu gwe gwe twawa obuyinza okujja okutuggyeko eddembe lyaffe era ekyo tusaanye tulwane kufa n'obutanyagwa eddembe lyaffe toyina litwala era lirambikiddwa bulungi mu ssuula ey'okuna chapter 4 eya ssemateeka wa wano twajjayo butereevu Universal Declaration of Human Rights eya 1998 ne tugiteeka mu ssemateeka kazi mugagalaja eddembe naki n'obuvunaanyizibwa litambulira wamu eddembe n'obuvunaanyizibwa akantu akasemberayo ddala ke bayita social contract endagaano eyo gye tukola buli luvannyuma lwa myaka etaano wajjawo endagaano wakati wa Honorable Ssekikubo n'abantu abo abeerwa emiyaga baagamba n'abamatiza nti nze gwe mulaba nze asaanidde era alina byagamba byajjo bakolera ebimu ku byobakolera kwe kulondoola essente yammwe weeraga buvunaanyizibwa bwe bw'atakola buvunaanyizibwa obwo endagaano abaagimenye bagiyita social contract ekirala gwe Honorable Ssekikubo gwe Honorable Ssempa bwe mukola obuvunaanyizibwa bwammwe obwo bulungi ne mwogera ku floor ya parliament ebintu ebyensonga ali eri eyakulonda ayinza n'obutagamba nti mpe 1,200 kuba aba alabye nti omusaala gwo gukusaana n'atakutoolako yadde akapapajjo kuba okoze n'oli omusaala gwo negukka nze nina gwempolereza n'agamba naye kankwongere nayo ku ssente weebale nnyo ssebo tukwebazizza mukulu Luyimba Zinalukoola tusubiddwa mukulu ow'ekitiibwa Godfrey Kiwanda subi tasobole kubaawo kwako kenyini esebo Honorable Godfrey Kiwanda omusuubidde kubanga nazze nga njagala tutuule ku mikuku eri abatulaba nakola ntya okumanya luno omuyita kubanga wiiki ejja kirisi eddembe ly'obuntu tujja kuba tulijaguza ku lunaku olwokusatu Honorable Kiwanda nti ajja ali mukubo ali mukubo nandi agadde tusimbagane amaaso mu maaso go kasitompa open check wonna wanimanyira ategeda kujja kusaba ne baba wiiki ejja ojja kukoma neyanziza mukama wange tuwadde abantu batuliriza mukulu mumulabye mukulu Theodore Ssekikubo agambye ayagala kusinkana Kiwanda Kiwanda sobodde mufuna olw'enkikoza abadde mukirabika ne tukkiriziganyiza nti ajja kubaawo webali mu kitiibwa Lubega Ssempa Bashiri Bashiri wa fomu mbaka wa mbaka wa municipality muganda wa Paul Kiri ya mukalele mukama wange tukwebaza nnyo aba active aba African Center for Treatment and Rehabilitation of Torture Victims naba UNICEF USAID na USAID yeye bitwale nabo okusobola okukola program bwete ne mutu ekirowoozo okukola program efana bwete mwebale nnyo mwebale ddala nebaza bannange muganda ye muguru webale kubeera wano waliwo mulenzi bangambi bayi Chris mulenzi mpya Douglas webale nnyo nebaza muganda wange Ssekirime mwanyina ffe mukyala nakatinda abadde ku social media ne bannayuganda batudde awaka ne mutulaba bulungi bwe muti bagambange mukoze omulimu oguli tiki mukoze bulungi okwogera ebigambo bye mwogedde nnyo nsimidde ddala n'abatulaba basiimye kyabudde baweereza ne message bwe mityana mityana bwaliya ngira mbasayiningira mwebale nnyo mubere bulungi era musibe bulungi olwaleero mweraba
Wezezemi haka kumino kusinga umbo fumbo utongole.